tubabuuzaako musibye mutya mugamba mutya mwena abatulabira mawanga gye musinzidde olunaku olwaleero tuyina Junior lekerawo naawe omuze gwokukwata ebisumuluzo emmotoka yange nze yagigula eriyo omunaku eyampola anti mwe babatuusizza bwebati we baŋŋaana okukwata nti olina maalo ki ku kikyo nabo bagende bagule nze tombulya ndowooza y'abanaku so what Simaika you can do whatever you want in this country as long as what you are showing is yours. Kyogamba balina amayumba tugende tusazeemu land title zaabwe kuba balina amayumba. That's primitivity. Mwe babatuusizza. Kati ze mmotoka gyenvuga yange saagyewola. Yes. Jamanica. Ate nandivuze eki kati ze bwe zitavuga Germany ngenda vuga Volvo gyenzirako oggula. Mu mwaka gumu nkyusiza emmotoka nnya. Yuse namukasa tulina level gye twavaamu nga tulina bye tujjukira ne tukaaba. Yes. Fe waliwo etutulaawo n'ojjukira. Aze sibangako namukasa ndeka mwe mugijjukire ze mamange tatundanga kabalagala bw'ate we twava ekyabadaaza maama wange ne tubeeraawo ku luguudo banene bazannyo gundi nze mu life yange sina muzira kisa taliyo obadde planned kid ate kati ani eyanyamba okunzija ku street nze ebintu byonna byenfunye abasinza ababinkoledde famire yange mikwano gya taata wange beba two people kaize naba friends nti eriyo friend eyanfunira omulimu gyenko ngaaliwa mikwano gya taata wona yes na famire yange kikola amakulu mukulike ye wa bebe bebe cool tumukongratulatinga nti okula kintu kirungi bebe cool akuze byaddala bebe cool afunye sente kituufu era yabadde afaanana sente bebe cool ataddewo projects mu music industry ezikulaga ekifaananyi ky'omuyimbi azze ng'ayita mu stages ez'obulamu abantu balowooza nti bebe cool yandibadde mwavu newe yandibadde si muyimbi ekitali kituufu bebe cool taata we y'omu ku basajja ab'amaanyi ebyobufuzi bya Uganda kwe byasooka okutambulira okwesigamako ffe twakulya tuwulira taata wa bebe cool ebiseera ebyo okuba nti minisita kati famire engagga olwaleero oziraba ze famire era zojja okusanga nga zalina ku mirandira edda nti famire bayinamu ab'amaanyi mu gavumenti y'Obote ze famire ezaali mu Buganda edda nga bagabana ettaka te jjajjaawe yali mukulu wa ssaza byonna ebifo by'owulira kabuusubusega bantu famire yalina ekyapa kyawuuna mwe abasigadde muli babibanja kati abasajja babedda abaganda bakabuusu babusega baali bagagga nnyo kati abaana baabwe bali bweru bazzukulu baabwe kati kabazzukulu we bakomawo bye baagala okutunda ab'ebibanja bwe buzibu kati bwe tuyina kyosanga ekyapa nga kituddeko abantu 1000 ezo kyakabuusu babagamba mwegule which is against the constitution ow'ekibanja ekibanja kiba kikyo teri nsonga lwaki oba weegula ku kibanja ekikyo because article 237 of the constitution egamba ow'ekibanja alina security of occupants bona fide occupant omala emyaka 12 tukiyita the law of limitation omala emyaka 12 ku ttaka nga teri aggobyeko nga teri akayaniramu wabeera wawo kwoba oyinawo ebijja oyinawo ennyumba so bebe cool gyakoze press conference yabadde very brief yabadde classe nkoye press conference zo mabaala omuyimbi najja n'abayita mu bamalaaya mu mabaala ayogere n'ebidongo bivuga tukoye press conference omuyimbi n'ojja okuyita abantu ku press conference n'otandika ate kulumba bayimbi banno oyo gundi yali ampalana era nze
bwati nagana okuzanya ennyimba zange okkiriza bannamawulire bakubuuza ebibuuzo kivaamu ate obambalidde kati abantu so akayimba ka Bebe Cool release mpozi yagambe yalwakumeka conference release agenda ya release nze okuva ku album ye Break the Chain na releasinga conference ebyabaddeyo oluzungu lwadde lunyina mu kaseera nina omulimo gw'okuvuunulira abaana ba TikTok kuva ejjo buli omu akutawanya bayogedde ki bennyini basira price ababaddeyo bakikeni ate nawo nadde nno bavuunulira era sira price yankubidde essaawa eyo nga 7 ogw'ekiro mpasi kino ekisembayo kyabadde kitegeeza ki so tulina omulimu omunene nnyo abaana abo okulaba nti batambula naffe kyaba abatiktok abasinga obungi tebabayise lwa luzungu Bebe Cool yategedde nti press conference bajjamu kukwata bubi ate teyatuwadde na luumu yakubuuza bibuuzo mubuuza nnyo ebyekisiru oluusi takyalina budde obwo abayimbi lwaki bakopa ku Bebe Cool ebintu byengeri gye yeeyisaamu bo nga bo si bakopi bo nga bo abayimbi si bakopi ng'abantu abayimbi tebava ku zirayivu bayomba bawemulira ku TikTok okutebava ku live kasita UCC yabaga ebiyimba byabwe ejja biwanulayo naawe wagira ekintu ekyo Gravity ne Pazo ali ati baliri Pazo nze siyabadde ekyali mu boys dormitory naye nagivaamu nandibagambye wavaamu yaki ate nze namukasa tomanyi nze ndwa mu kintu wakikowa n'okivaamu boys dormitory nagivaamu nagibalekera kati gwe namukasa gwe ekintu kyotamanyi kati nze maze emyaka 5 kuno ku social media tozimanga brand yo nogiassociatinga mu bantu the way you relate with the people should be you and them, not as a group. Woyingira European Union obako rights zo salendalinga. First of all batosobola ku analyzinga bintu analytically because namukasa ananda batya. Ekyo bwe sibera mu kibiina nga tetwewa kitiibwa. Wabaddewo disrespect nyingi. Not as disrespect. Naye kati bw'ojja mu kibiina ng'ekyo inotegeera nti buli omu sita. Ate gwe bw'oyagala otuyiseemu amaaso olowooze nti gwatuliisa nze sikkiriziganya n'ekyo. Nze neeyogerako nganza. Naye namukasa ogenda n'osimaasima. Ombuuzizza nkunnyonnyola. Kati nze kitange ekintu kye yasinga okunsomesa kiri ekyo. Namukasa sikwatana na muntu atampa kitiibwa. Nze nange oyaba nneme. Abanga mpanya abantu ekitiibwa. Ate nze bw'nkola ekintu okugamba namukasa nze siri hypocrite. Ndoba mukwano gwange. Kati ekyo ekibiina olaba kati boys dormitory yandiyadde ennungi naye kati ssente engabana ya ssente. Awo we mbadde ngenda okugamba nina bye nawulira mbu baabawa ssente liri Pazo nazitema. Ekyo kyonna kati kasita kiyingiramu ssente. Pazo n'atema ssente. On the long run kiba kijja kufa mba nja kufuna ebizibu. Nze nategeera essala yange ekola kati njagala omulala. Oba namukasa kati kakiryanga nze okuba nti namukasa nina abagagga bange. Kati nga nawe olina ababo. Kati abange ne batuwa oba ababo ne batuwa. Kawujasanga nga conflicts. Era awo abantu oyinza n'oggula emmotoka empya ne baga gundi ono kitegeera. The moment you start kati nze namukasa tusobola okugatta buli kimu naye si business. Tuba tujja kwawukana. Teri kintu kyawudde bantu nga ssente. Era ze abantu bensiza okuwangana nabo mu social media. I respect their businesses. Mwami Stanule nyini wa yaya nzija nendyawo byendidde oluusi n'atugamba tetusasula oluusi n'atugamba tukoleki. Ne kati nange nina ezange esegeera.
nze namanya mugenda kwawukana gasente si kwawukana waliko sente ze nawulira era mbumbu Pazo baali bamugobye mu boys dormitory ng'omugaga yabawa buli omu miliyoni 10 oba Pazo yabawaako nya kati bayiza ayinza ate eyo meeting kwaze nafuna miliyoni 10 bwe yazikuwa nze ate kati eyo meeting eyagabana sente z'oyo omugaga ate nayo yandaga bingi nentegeera nti if we don't buli omu atasigale n'abagagga be ne sente ze tujja kwawukana ate abayala bangi boys dormitory erimu abayala bangi si bayala abayala bangi buli omu ayagala sente kankubuulire my sister olaba mulimu okwagala sente mbamu n'omuntu nga talina njala ya sente so kati nze njala nnyo okulireetinga n'abantu azimino nti as a group nze amwe lona player even ne tatange bwe yali andi kikuyamba nnyo to be a lona player kati nga bwe ndireetinga nammwe sirireetinga nammwe nti waliwo middleman ndireetinga nammwe koono mumanyi mukoddomi wange gwe nkumanyi oli mukwano gwange so tulina level kwe tukola ki naye kati otandika okufuna sente n'abantu mu gurupu oluvaawo kati zezentalo kati bye byatugoba neekubasama namukasa omuntu yakuyitanga n'akugulira walagi wa mitwalo ena ne wayitawo wiiki 2 nagamba junior nkukubira amasimu gange tokyagakwata wano nze abadde akubeezaawo nekugulira omwenge gwange kati yaawulira ebyo nabyogerera ku live oyo junior naye talina sente nze yamubeezaawo wano we najja Christmas yonna junior yasulanga wange otegeera kati namukasa it's not good ebintu ebitumazaamu abantu bye batumalizaamu biba byabwereere bya butaliimu katubeere n'ebyaffe nga byaffe tuli ebitono nga byaffe kazite ne mukasa nafuna entalo n'abasama omuntu adde alina alimba abantu okyulya talina mmotoka yabadde ali muyange naye nga ate munego abadde amuwa neeyo omuntu n'atukaana okwewolako nga musama anwedde wamaneza tiketi azinwedde ne lufuuka olutalo mu bangi ate abasama ennaku zino baavu kati replacement wo ye Suna Ben Suna Ben yaliwo twamuwero kaminga ate ono omuddugavu Suna Ben yaliwo twamuwero kaminga era kati Suna Ben njagala yabadda mu kyange anaasobola omanyi mulimu ebintu engatto z'omuntu ozifunika adi akati kati olaba kati tulina bangi kwa kati n'obudde obudiscussing ensonga nabo tebubaawo kati tuli abantu 6 waliwo benalaba be bajoyininga sibamanyi bali awo kati bwe tujja okukola show buli omwana ayogera eddakiika mmeka nga tewedde so at times nze abatwaga John yandi wankwe nerowooza nsooka kwerowoozaako nganze kyekizibu kyennina naye akati kino ekintu kifunamu ki bakwano bange era sigaa nti nabakyawa just ekibiina kyewavaamu kati bana babiri bajoyininga batya sinze yabaleeta ebyo jakyaza aba boys dormitory babuuse sikyali memba bagamba boys dormitory wetunaatuukira 225 ng'esatuse kati njagala tejja nokusatuka abagisigana gwenda banatera ovaayo liri Pazo ani liri Pazo essaawa yonna kati ekyali liri Pazo ne gravity baba wandikidde ebbaluwa nge section of people yemulugunya ku nnyimba zaabwe kale ate bo bano aba bawandiikidde simanyi baba balina obuyinza obubawandiikira naye gavumenti buli kitongole ekyolaba ekyateekebwawo kibeera ne roolo to play liri Pazo teyandi oba bano bagravity ate tebandivumye bali ababawandiikidde anti we balabyeko Fiina Masannyalaze anti yours faithful Fiina Mugerwa andi akati Fiina Mugerwa alinga edika ezo naye waaba n'abatamwagala naye bitongole bisukka ku Fiina Mugerwa because by the time Fiina Mugerwa wrote that letter there was concern and the government tesobola kuzimirizaako liiso limu when a section of people are not happy with the songs ze bakuba nze personally sina buzibu na nnyimba zaabwe because this is a free economy buli omu ayimbe naye waliwo standard UCC gye yasetinga kati meeting eyo Fiina Masannyalaze gye yayise yakopingidde abantu bameka liri Pazo aŋŋamba ebitongole
Do you have that letter? Kati singa olaba ebbaluwa eyo abadde bagenda mu meeting eyo their stakeholders UCC yabadde eno gibeeramu Minister of Ethics yabadde mweri n'ebitongole ebirala ate yakopigidde abantu bangi nnyo mu government kati that ceases to be fina masanyalaze and lili Pazo. It's now stakeholders meeting to discuss you. Kali bano baliri Pazo kye bandikoze ate tebandivumye bandigenzeyo ne balooya baabwe and they explain their side ne president waabwe Eddie Kenzo yandibawere era Eddie Kenzo yemulugunya agamba nti bamukopinze bukopinzi. Eddie Kenzo alina okuyiga nti government kinene kati olaba mu ministry we yalandize bwetuwulira nga otutamye tukwatidde empigi gwe mu bbi w'ettaka naye ng'olina b'okwatagana nabo mu system oyina n'okuba okwatagana n'abantu mu ministry yennyini okujingirira ebyapa okutulugunya bano otulugunye bano nga tukuwa anti-corruption ffe tukwata bukwasa efayiro nga tuziwa anti-corruption nga anti-corruption yakolaki kwaffe tuba tumaze okutegeera nti ministry tesobola kunoonyereza ng'ate ababikola bali mu yo kati gwe anti-corruption bwekuyita mu by'ettaka kyosooka okulowoozaako gamba anti-corruption enoonyereza ku buli bwanguzi kati ennyingizaamu etya mu byabwe gwe n'otamanya nti gavumenti kinene esobola okulemera wano nekwatira wali kati fina amasanyalaze wemba mwamuvumye UCC tejja bajjako wasoma amaanyi UCC geina kati gwe weereetera entalo kati UCC bwekulema ministry ya ethics yo tekuleme mandate yayo wagisomye just you are ignorant with law butasoma bwe batawanya mu nedda si butasoma tebalina balooya kubagayidinga bano ba gravity ne baliri Pazo tebandivumye bali ne bandibadde baganya okugenda bandikutte ebbaluwa ne bagiwandiika ne bawandiika n'abawandiikira nga ansalingira bali nti tetugenda kujja ku lw'etteeka bweriti kuba ne bali abakuyita balina etteeka lye bakolaki kati naawe baddemu ng'oyita mu tteeka nti oba ekitongole kyammwe tekirina buyinza oba meeting eno mwandisose wa president Eddie Kenzo ozegeera iniro kati ffe mu gavumenti tosobola kuwandiika bbaluwa nga tobeesingidde ku tteeka era minisita aba awandiika ebbaluwa abaako n'etteeka lyakolaki kale minisita ayinza okukootinga presidential directives ezikwatagana ku ttaka ng'ayagala okusiba obulungi na president yayogera bw'ati mu February 2 bwebati n'akootinga n'akuggirayo article 237 of the constitution egamba eta ti ow'ekibanja alina obwannannyini ku kibanja kye nawe oba gwe nnyini ttaka oyina ekyapa tosobola musengulawo. The law speaks. Not the minister. Kakati, not the minister. Kakati ne bano baliri Pazo. Bo tebandivumye. Bekola ku internet. Bali akakodyo ke bakoteze baga oyimba ebyobuki. Ebyobuwemu. Kati ovuma. Kati ga stakeholder live zoli ke la UCC yeziregulate. Ze UCC yalwanagana ne muzeeyi wange. UCC yalwanagana ne tatanga. Ne batuka n'okwagala bamusayiningisa ebipapula nga wabayingira studio akola ki naye yakubiranga muganda wange roya namugaa ati bayina etteeka mwe beesigamye kali muganda wange n'amubuulira namugaa nti abo kati eryo etteeka buli kusoma bweriti ne bweriti naye terisobola kukwata bwe bati ne bwe bati omuntu agamba nti omudifeminze olina omudifeminga ini you are defamable before we fake members of society. Not everybody has an image. Yes. Sibuli omuntu bamudefaming. Kati olaba wetwesigamye mu tteeka. Yes. Nti gwe tusiba defamation nena ffe mu tteeka lye limu ligamba you are defamed before we fake members of it. Kati obula etteeka lya Honorable Monsereko twalirwanisa nnyo computer misuse. Kwadyo lyali lipima busungu. Onjogeddeko nti byonjogeddeko bituufu. Naye binyizizza. Kyekyasibya Red Paper nti bye bawandiika byanyiza General Sale President Museveni ne General Tumukunde. Wadde Red Paper izo kuba bye yawandiika story yali ntuufu. Naye byanyiza kati kooti epima otya nti wanyize. Kwolwo General Sale teyalya.
oba President Museveni yakubanya amasasi mu bbanga teyeebaka kati n'obunyiivu tuba tulina obukola ki. So these young people should know that government is still the regulator. Okuvuma Katikiro tekijja kuyamba. Bannange yamuyisizaamu. Okuvuma Fina Masanyaze tekijja kuyamba. Go ewa president wamma. You go to the meeting with your lawyers. They argue out their case. Because bano bo bayise meeting. Bajise. You see stakeholders were there. Kati are you going to fight all the stakeholders? Bano bo bagamba mbwa bayimbi bangi abazze bayimba ennyimba z'obuwemu. Lwaki of all bonna bayiseemu bo? Those are the arguments zebandibadde bawa bali. Babikolera ku TikTok. The really puzzles and the gravity have good points. But bajja fiirwa endowooza yaabwe nnungi nga bagiguza abateetaagisa. Sobola okuba n'endowooza nnungi naye nga bw'ogiguza tebeetaagisa. N'osigala nga tolina kyokoze. Baba banize ku bivulu. Omutegesi yenna anaabategeka tebagenda muwa license. Anti akati era bapromota obalaba. Kati era nabo bajja kugoberera ebyabali kuba abapromota nabo sente bazijja mu gavumenti. Kuba ne meeting era mwabadde akakiiko k'abapromota. Kati bano bakoze bubi obutagenda. Bakoze bubi obutagenda. That is bad. Naye ne bano bafina masanyalaze nabo embeera bagitutte very extreme. You can't copy all those stakeholders over something small. Singa mangi ageteetaagisa. Ekyo nakyo kyabadde because ennyimba ez'obuwemu nnyingi. Ne mu America eyo tuli abayimbi nga bayimba ebigambo by'obuwemu. Tulina movies wano ez'obuwemu ezirimu ebisiyaga. Wezire ku mitimbagano. Ne mu library tulina obutabo. Obuwemu obujjudde mu ziraibulaali omwo. Ebifaananyi bya pornography. Ng'otunula kusengedwa ekitonde ky'omusajja. Bandisoose ne bawa Eddie Kenzo omukisa nga president. N'ayita baakola ki? Oba baagala laga nti bakola nnyo. Oba Fiina oba baagala olaga Kenzo nti bo bali waggulu ku ye. Ali kati ekyo kiddayo mandate yaani ekomawa. Mu gavumenti omwo waliwo conflicts zetufuna mu bitongole. Kati recently twalina conflict n'akakiiko ka General Kyamuzaako. Aka State House Land Task Biki Force. Investigating emisango nga ministry. Ngate nabo bali busy investigating. Kati buli omu ne tukola meeting ku ministry. Buli omu twategeera wa waajja. Everybody reports to the minister. Oba gwani, oba wateekebwa wani, oba the minister is the last person because he has a mandate. Kati mandate ya Eddie Kenzo ekoma kyenaga nti Fiina Masanyaze ono oyinza omuvuma. Naye n'ogenda ate okwesanga nga mandate agikola ki? Agiina ekola. Byakola. Bw'aba tagiina UCC egiina. In fact kati abo bonna UCC tebeetaaga. Yesobola okukozesa obuyinza bwayo. Naye UCC lwaki waliwo ne shares zibeera ku TV abantu ne bayogererako ebigambo nga tebyetaagisa bo lwaki tebabasamoninga? Bwebwo obunafu. Ati kati tosobola UCC tesobola kusamoninga muntu nga tewaliwo complainant. Government teyita muntu nga tewaliwo complainant. Kati bano baali Pazo kye balina okwebuuza. Ani ya complaining? Waba Katikiro. Katikiro yadde complaininga ku gravity. Ati nkulaga. Nti wateekwa okubawo ba complainant somewhere. Government taking a step when obawa ba complain. Tasobola kujja buzife naffe wetubanga tuli bakujjawo mu ttaka lyo tibakubbuusa okawandiikira minisita oba ministry. Kale tweyingizeemu bweyingiza tuti. There must be a complaint. Kakati awo boga ati UCC tebakuteeka. Have you ever complained? Bwegenda okomplaininge ku UCC otulage na bulungi nnyo ebbaluwa gye baba bawandiikira nga weemulugunya ku shame olaba they don't take action. Omuntu alina sooka complaininga.
badde manyi bo ba regulating nalaba nti eno content bamwagala ku mpewo ne babayita. That can also work. But the best way is complaining. Kati bino Gravity byavumye Katikiro eyamuyisizaamu mbu ye ennyimba ze tebazikubanga ku BBS tebazikubanga ku CBS ate abantu balekeraawo okubeera abaseegu mbungu. No Katikiro mutuufu kubanga CBS ne BBS yazicontrollinga. Anti yagambye tebakuba nnyimba ze Gravity n'amuddiza omuliro mu tebazikubangako ennyimba ze tayogera byatamanyi. Obatalaba TV Gravity yabadde mutuufu baba tebazikubangako. Gravity bw'aba yagambye Katikiro nti ennyimba zange tebazikubangako yabadde mutuufu yabadde amujjukiza n'abantu beerabira. Anti yadagamba temuzikuba olwo namugamba temuzikubangako. Kirungi buli omu ategedde wawaali. Mbu anti Katikiro yagambye zaabuwemu Gravity n'amugamba yeye muwemu mu mutwe we nakobyo tegeera. Ow'ekitiibwa abaana lwaki tabaleka? Omwana yamugambye ye bw'ayimba omunyongo ow'ekitiibwa abaana lwaki tabeesonyiwa? Omwana yayisizaamu Katikiro wilubalo ne gundi n'avaayo. Naalongo kitone ng'onyirira. Anyirira wano oyo tinti agenda omukutula enviiri. Oli maama wange Naalongo ng'onyirira maama. Asuddemu akagato tekakusuule. Naalongo yawagaba wemula. Oli wano ne Naalongo bw'agambye ayimbe gwawaga Gravity Naalongo. Ati meeting yabaddemu ba stakeholders abalala batali fiina. naye Gravity beerajja ku ssiiri tebamuyambako kujja tosobola kuddiramu eno gye nkolera emirimu gyange nojja n'owandiika kibaluwa kye bakuntumye Nanti bali ba stakeholders. Nanti babayise mu meeting babawandiikidde. Naalongo gavumenti bwekola. Naalongo gavumenti yereguleta ya buli kimu wano wamma muzeeyi. Bwekuyitanga ogendangayo n'owuliriza kye bakola ki? Kubanga kasitogaano baweeta ebyo omupiira. Nze ba Gravity mbawagira kikumi ku kinnaakyo. Naye waliwo konsaani. Walizo kuba complainant. Nedda muzeeyi kakati olaba n'ennyimba mu America tuzigo. Omunyongo w'eggulu. Omunyongo. N'amalayo omunyongo we. Wano mukusooka we yawemulira n'akimalayo nyongo. Olulimi Oluganda. Omunyo anti kagasaze kakati muzeeyi tuyina minisita mulamba bamuyita Kasolo. Tuyina MP omulala bamuyita Kamana Pombe Andrew Kamana. Kati Kasolo ne Kamana bo baligenda kutuula wa mu parliament. Era sipiika wakubayita atya ti Kasolo ne Kamana mujje wano. Bagamba Kagundi weesonge nga tebakyogerera ddala gundi. Segwe n'omala emiramu baana baffe n'ogugunda aguliwa. Anko Kai nammwe abaana mubaleke. Nze kyembavunaana butagenda mu meeting n'ebyo bayimba tebinkwatako. Omanyi lwaki abayimbi beegatta? Baagatta nga balowooza bafuna copyright. Buli muyimbi ajafuna mu nnyimba ze yeeba. Zwalo kiwewe yannonda musajja mukadde. Naye akyalina oyimba ku kyalo kubanga system temukola ki? Temuyamba. Abo bennyini ababayise bano be batira bano abaana otuwemula era bali be basaana okukwata. Kwebbanga lye bamaze nga bawuza twegasse tulwana na copyright tebagituusanga gyeraka. Emyaka 10 n'okusoba. Banoonya copyright ekolanga ki? Kati ekudde kitegeeza ki muzeeyi Kai? Abayimbi be bazikola ki? Yagegana amazina bagayita nkudu. Singa Gravity takyayimba. Olulimi n'Oluganda olulala. Singa takyayimba. Singa ali waka walinze sente afunamu yes. Okitegedde? Waliwo naawo. Tetuganye ogambye nti enkudi. Naye biki ebijja ku nkudi? Amazina dansi nga bw'ogamba amazina amaganda. Naye byo eby'obuwemu ani yabireeta mu lulimi Oluganda. Nkomewo mbabuuli. Oli mulungi? Mwaba Betaaga? Yes, nyine ebiwerako. Naye bagambye nga tebyakoze nga agimwezera bamujja Betaaga byo. Nedda bali bakyo Betaaga byange tebikola. Tebiryanguzi.
Otokimanyi nti waliwo yebaka ku mwana lwa sente zezimubuzamu. Badde sikimanyi. Naye ndaalongo kitonerekeraawo okwongera ebitali. Ssebo ono yatulimbye n'otulimba mu balina obutambi bwa vidiyo ng'omwana bamukaba asanye. Otegeera mpola. N'okyusa kirala. Ow'ebitengo omuwulidde mu nsanvu. Agira obukondo. Kyokka n'entumbo yasiba. Bane mundeke nyende. Tewedde program. Maze tubaye tugenda kukera. Tumaliriza. Nakikabiri gokka. Abantu bojo ukyabanyonyola nsonga tunayogera ku nsonga ya Katikiro tunayogera ku nsonga ya Big Eye. Tuli Katikiro tumalirize ne Big Eye. Katumalirize ne Big Eye kwa budde bunkuti. Big Eye. Ekivulu. Lwaki mwagambye mbu bandi kigasse wamu n'abaana bali? Ye Fresh Kid kati asinga Big Eye. Kwa Fresh Kid yayiwa obwana. Era singa abaana bali wa Fresh Kid be bali wa Big Eye. Big Eye singa musanyu. Naye Big Eye talina nnyimba. Kituufu. Mazima go gabeewo. Yabadde agattirira bigattirire. Big Eye adde asome. Asoma ati akyakwata. Oba kale akyuse kaliya. Okuyimba takusobola omwana eyatuyimbira mikono gyo. Okwagala n'obusobozi byanjawulo. Nze Namukasa nali ngenda kuba looya. Era nayagala nnyo amateeka. Era amateeka nga manyi kuba abantu bwe bampulira ng'ogera toyinza kumanya nti siri looya. N'obusobozi bwannemerera. Obusobozi butya? Obutuula mu law school mbu nsome. Namukasa Big Eye. N'obwa Big Eye bwe. Kaka Simolayi. Namukasa mu Uganda yensi yokka gy'osanga oluguudo nga baamala ddukola. Naye nga lukyaliko akapande road closed. Ng'abaalukola baakeerabirawo. Kati goyinza okuddayo naye nga luki? Nga luggule. Kyenkunyonyola mu kyo kyeki. Nti Big Eye sente ze yategesesa omukolo ogwo. N'obulango kwaye bambi yakuba obulango. Naye tosobola kufuna bantu 100 nga 3 ba relative bo, 3 baali bannamawulire, abasigadde Bobi Wine yajja nabo. Principal yatuuka ekiseera n'agamba Lubongoya genda oggula emiryango abantu bayingire. Leero kansirika engeri Big Eye gyali mukwano gwange. Principal ennaku gye yayina enzijukiza nze nakala Bobi Wine nga munakuwavu emirundi 2. Olwa Big Eye n'olwani? Olw'omugenzi Frank bwe yagamba buli omu agumye eki. Ne principal yatudde mu ntebe ye n'agamba Lubongoya genda wali ku mulyango oggulira abantu. Era Lubongoya n'abeera ku street awo nga gamuyingire. Muyingire omukulu abalabe. Muyingire. Ensiibula y'omukulu yennyini Bobi Wine yalinga agenza okufuka. Emmotoka ye yagirinyira wali. Gwe tosobola kufuula lugogo n'oyagala ogifuule kagogo. Big Eye lugogo yagifudde kagogo. Ne kasita yasingako gravity. Kasita yasingako gravity. Era yakola Big Eye mbusobozi bwe. Ki Big Eye ekyo obutategeera kyakyo. Kyagenda ne kiva mu NRM ne kidda mu bali. Abamwagala. Tebakya. Singa bayite bamwagala principal teyandize ku kivulu. Kati gwe Bobi Wine omumanyi naye yagwa. Ne principal naye wamaanoonya amasannyalaze. Gwala oli balina principal naye talina kiddako. Abo bantu bange munteeko. Gwe Namukasa toyagala mazima. Ekyala kyali enisikini emimba gye kimubimbi. Gaki oyo na Junior naawe. Kati tunyumya abantu ngoleeta ali enisikini. Tebamuyise ng'omugenyi omukulu we Wampuuga. Kati bonna babbi. Ono yabba 5 oli. Kati onyumya Mpuuga n'onyumya n'ali enisikini mu bantu. Kati ekibiina kyabadde bakoze kyabadde bejjukanyaamu. Oba buli omu yazzeeyo n'essimu ye ne ssente ze. Namukasa nze sibirimu. Nakumpangula mannyo badde basereri Pazo. Bagamba Lili Pazo jjukiramu nga ovunda omuniyo fe abakubeererawo. Bamubeererawo wo. Nga avunda omuniyo. Bamubeererawo. Wano bwe yali. Kati wali ononayo ki Junior? N'ekyo nali nnonayo ki? Wali ononayo.
nange nkyakyewonya kuba ebyana byali era nagamba mboze ne ngamba Junior nze namukasa ekintu ekyasinga okunnuma byaga tukakube nokakwata tukakwata nga bakakukabasanya namukasa nawona lwepo ndoza ebyana ebyo ebindaba nga mbigula maama ne balowooza singa ow'amabina gakankana bwega nenga akanviira abaana bano namukasa siridda singa kati tuli mu birala nga bakutuusako leka mwana wange kirindi abaana bakambwe abo nga bandikusiza kijano nga kyebiguza nga bakuba ku buti eyo olwaleero keggwere wano namukasa tulidde